Nze waso Emmanuel mujebale ko je mukwasaganya nsubira muri bulungi obulamu bugamba ki. Musinzira mutyo je muri tongero batumira nokubala musako. Byemukola kansubira bitambula mpola mpola. Nafe je tuli bwe tutyo ngawo bitegeera. Tukola ku bintu sobodde ebiganye ne tubyesonyiwa like that. Over the weekend nasobodde okubanga nfuna omukisa ne mpulirako ku Chandiru omwana omuwala Chandiru ng'akola interview yakoze. Yabadde agikola n'omukutu ogumu ogwa TV. I got a tough chance nenji watchingako. Ne mpulira ku bigambo bya Chandiru for some 30 minutes. It was a very nice interview depending on what she was answering. Okusinziira ku Chandiru, ekisooka kya byonna njagala authoritatively. Bino bigambo byanfudde mu Chandiru, me myself nabiwulidde. Nandiyagadde mbagambe ekigambo kimu nti Chandiru isooka yawonye. Yawonye nga bw'okiwulira, yawonye nnyo ekisembayo era ekisemberayo ddala depending on how she was talking. Yabadde alabika nti mulamu nnyo, yabadde alabika ng'ali very very okay, yabadde alabika nga talina buzibu depending on her situation. Okusinziira ku Chandiru, one yayogedde n'annyonnyola ekyamuleetera okufuuka drug addict. Jackie Chandiru yatugambye nti talina muntu ku nsi gw'anenya yamuviirako kulwala. Chandiru agamanti yo kufuka drug addict naye teyamanya nti ajja kufuka drug addict naye agamanti talina muntu gwa blaming ati bayamuwenja kuba yamuwa kino. Agamanti yalina obuzibu bw'omugongo back pain ng'agirina nga yamanyi nnyo nga lwagenda ku stage n'abuukabuuka n'akuba endongo yavangawo ng'omugongo gumuluma. Chandiru agamba nti oluvannyuma yalina okufuna empeke ezimukakanya omugongo ogwo era empeke ezo yazifuna. Naye agamba nti omusawo dokita we eyali amujanjaba yamuwoninga n'amugamba, Chandiru empeke z'omira zijja kuwa addiction. Chandiru munange teyafaayo ye ng'alaba empeke zimukolera. Bwati yagenda maso n'okumira empeke ezo, empeke ekyavaamu zaamu addiction yamuviirako okuyiga enjaga. Bwato Chandiru bw'ayiga enjaga agamba nti talina gwe yayigirako nga bino byoli amusomera group influence pia n'ebirala. Ye nga Jackie Chandiru enjaga teyagiigira ku muntu yenna wabula yava ku mpeke ze yamira, newankubadde empeke ze yali amira teri yazimuwa nti kintu oba kiki kumpaka. Agamba nti empeke ezo yazimiranga ye ekyavaamu zaamuleetera addiction. Chandiru yannyonnyodde embeera entuufu omuntu alina addiction gy'abeeramu. Agamba nti omuntu alina addiction tamanya ati kyali, obeera awo nga mutuufu okubwa, obeera awo ng'ozoliga mpola nga nawe okiraba nti ozoliga naye nga tusaafuna maanyi gazuka nti opole, obeerawo ng'ozontowala naye nga tusaafuna maanyi geerwanako kudda ngulu. Chandiru agamba nti empeke zino n'enjaga eno emu ku bintu bizaamuleetera yatuuka ekiseera n'abeera nga alaba engule ye nga Chandiru omuyimbi w'eggwanga yali etwalibwa bashiba bagitutte baspayisi bagitwa n'abalala naye nga tasobola kusituka agambe nti kangene nnyimbe nga buli kimu alaba kiraba ekiryawo. Gigamanyi g'enjaga awe kutuusa muganda wange okitegeera, otandika okutunuulira ewatabadde mazzi ng'olabawo ebbaafu y'okunaaba okitegeera, enjaga weekuba ebyeriita okitegeera, otandika okulaba ebintu nga tokyabitegeera obiraba yowawe egyo bayita enjaga. So agamba nti ebimu ku bintu byesse omukosaamu time gw'obeerawo ng'oza oliga mpola, obeerawo ng'oloza oli haire naye ng'obudde bugenda oba okitegeera. Saagamba nti yejjusa nnyo empeke zino ziyamira kuba zimukoseza ne zimutwalira obudde n'aba nga takola bintu byasanye kukola. Okusinziira ku Jackie Chandiru agamba nti yawonye takyalina buzibu bwonna era ali very okay. Agamba nti n'ekyamukomya okuddamu okuyimba akayimba ka quarantine yali just akangambo kansi and she's coming back on stage as soon as possible singa lockdown eneebe evuddewo nga ne Uganda bakkiriziddwa okuddamu okutambula. Okusinziira Jackie Chandiru byannyonnyodde agamba nti byali defendinga ku nsonga za Balamu kubanga Balamu bamuteekako allegations nti yamufunirako ssente. Jackie agamba n'abikoowa nga takyasobolakwewozaako ng'alaba birabi n'agamba nekijja kijje naye munnange yeebaza bonna bonna abasobola okuba nga bamujjanjaba. Agamba nti siyula enjaga tosobola kumala gagivaako bw'otyo, it's something gy'ovaako mpola. It was a very interesting story ginaate mpuliriza omanye ebintu omuntu atayimu abiwuliza. But I listened to that interview and I thank the people who did it. I love you for your interview.
Jackie Jimokundi Yabade. It was so nice, it was so touching, it was so inspiring. I watched it again. I interviewed Yabade online, Yabada Ariwalako, Nuzaliwan Europe, Jari, Nagazo Wanga Tunyo, Nora Stories Ezo. Nebi le kutagana ngebe ya tugambye konti ya nyaga doku da mokula ba blue threes ngeri wa maybe chendo za ndecha soka chendo za mchino maybe yoku bala wanga performinga nebaga mati ya once in a while katulabe jake mbabazi nesindi on one stage na yoku damba kule chivina it may be hard ne wankubade ya nyaga di alajidabeko maybe wabaga mati ya nyaga alajidabeko nge performinga ya wabako miwa soroko kunganya ni wajiri wako bichi nitu kubanga they are now mature they used to sing wajitegira elinya blue threes ya wafulaba stars coca cola pop stars blue threes ya wali ita coca cola pop stars ya wali ita wa blue threes ni wajikuba paka kwa African level wajitegira yali group ya wali singo kwa ya kata wimbisei hivyo so ni Uganda wali group ya wakazi ya lize ni ya wila ya mani inga blue threes I think teli hiyo Bobishon is one of the Javani, nay, never eat out. Watch take it. So that is Jackie for you. What we are so do Kubanga. Our Yamuko, Navachala, never done Yamuko Nabo.